Okuva omwogezi wa FDC Ibrahim Ssemujunganda lwe yakulemberamu bannakibiina ne batuuza olukungaana ensambya okwogera ku bitatambula bulungi mu kibiina, obutakkaanya buli lukya bweyongera nga buli ludda lulumiriza lunnaalwo okwagala okusula ekibiina. Tuyinawo akakiiko aka ba elders ke twateekawo okunoonyereza ssente Nandala Mafaabi ze yaleeta mu kibiina kya FDC wakati mu kulonda. Allegations bagamba za ssente zaava wa Museveni. Ffe twagala batulage obujulizi obulaga nti twafuna ssente okubawa. Bino byaviirako ne ssentebe w'ekibiina wasabiriggwa okuwambibwa munda mu kitebe ky'ekibiina Enkaayana nkumbi gye yali agenze okutuuza olukungaana lwa bannamawulire okwogera ku bigenda mu maaso mu kibiina n'okuyimiriza okulonda okwaliwo ku lw'okutaano oluwedde. Okusika omuguwa kuno buli lukya kweyongera era olwaleero waliwo abakulembeze b'abavubuka mu FDC abakungaanidde ku Katonga Road mu Kampala ewaliwo ofiisi za People's Government ne bavumirira ebigenda mu maaso mu kibiina. Tetwandibadde ffe ku kadde kano ng'amaanyi tugamala mu kutereeza kibiina mu kifo ky'okulwana okutereeza eggwanga. Twagala abantu bano boogere ku nsonga ya ssente ezajja mu FDC kuba yevaako ebizibu byabwe. Bano balumiriza pulezidenti wa FDC Patrick Oboi Amuriat ne Ssaabawanidiisi w'ekibiina Nandala Mafaabi okukulemberamu emivuyo gino era baagala balekulire ebifo byabwe. Tusaba honorable engineer Patrick Amuriat Oboi ne honorable Nathan Nandala Mafaabi bateekemu ekiwandiiko nga balekulira obukulembeze bwa FDC era beetondere banna FDC. Abavubuka bano baweze okweyiwa ku kitebe ky'ekibiina ku lw'okutaano lwa wiiki eno okuwa obukuumi ba ssentebe ba FDC aba disitulikiti ssaako n'abakulembeze abalala abasuubirwa okwetaba mu ttabamiruka w'ekibiina. Bano bagamba nti kino bakyesigamizza ku byaliwo wiiki ewedde bannamawulire lwe baakubwa abavubuka abafubutuka munda mu kitebe n'abamu essimu zaabwe ne zibbibwa. Mutambule ne sekuritale w'ebyokwerindawo okuva ku district. Ekyo kyokka kye kisobola okukakasa nti ebyokwerindawo binaaba binywevu ng'otuuse. Jangu ne kanyamawo. Bino olugudde mu matu g'abavubuka ba FDC esoroti ne balabula bannaabwe abeemulugunya ku bukulembeze bwa Nandala Mafaabi n'Amuriat okwesonyiwa ebyokulagira abakulu bano okulekulira. Okujjako pate president, okujjako secretary general, okujjako pate chairman. Obo buyinza buli mu ngalo za National Delegates Conference. Tutudde wano leero okutegeeza eggwanga nti nga FDC teso tetujja kutunula nga waffe mu kubaka goma kaluberera nga mulowooza ffe tujja sigala tutunulide. Tugezezzaako okutuukirira pulezidenti w'ekibiina Amuriat ku bunkenke buno obubaluseewo ng'olukiiko lwa National Council lubulako nnaku bunaku wabula essimu ze ezimanyiddwa zibadde tezikwatibwa. Mu lukiiko luno kisuubirwa bannakibiina lwe bagenda okwanjulirwa ebyava mu kunoonyereza kwa kakiiko akali mu kunoonyereza ku ssente ezitabudde ekibiina. Aniwalukatamba, NTV, Akawungeezi.